Bannaye, oba otunuulidde ensolo eno efaananira ddala ng'ensi gye bayita Uganda. Empisa eri mu kutulya etuyingidde, eri mu resources eziridde ezimazeewo, batuli mu byenda batulya. Nga naawe okeera enkya ku makya ng'ogamba Museveni bamwongere emyaka, bamwongere ebisanja, musimanya yakyatufuga, bakuliko bakulya. Kiwulira? Ne bannaye, bannayuganda tunaabaamu kkoddi, tunaabeereramu kkoddi, ensi yaffe gwawo. Butuufu tunuulira ensolo eno, gitunuulire mu butuufu, mu mazima ga Katonda tunuulira ensolo eno obulumi bw'erimu. Kimanyi oli eyo oyina obulumi bw'amaanyi bukuli ku mutima naye nga tosobola kuvaayo kwogera. Bannaye, essaawa tusituke twogere, tuyimuse eddoboozi eryawamu bannange, baganda bange. Tuli mu kufa, tuli mu kufa. Naye ng'ensi yaffe mutuufu, olabira ddala omusajja agiridde agimazeewo, resources zaffe bazitunze bazimazeewo. Bannange Uganda tulizuukukako ddi bannange? Lwaki mutukaabya amaziga bannaffe? Bannaffe lwaki mutukaabya amaziga ku ssaawa eno? Era essaawa yetwandisitukiddemu awamu, netukwataganira wamu, netulwanisa omulabe wamu. Nate essaawa gye muvuddeyo ate okututematema nga mulabira ddala obulumi bwe tuyitamu. Bannange, sereko weebereremu, sereko weebereremu. Naye weegasse ku mpisi, nammwe muwonaawo otulire ddala muganda waffe. Gwe waleeta wano akagundi k'empisi, simanye empologoma ng'ekaayanira ekinene. Nsereko, nsereko, wandize wamu n'otuula wansi, n'ojjukira olugero olwo watunyumiza olw'empologoma eyali eyagala omugabo omunene. Kati ssebo, Omukama waffe, omugabo gwe gukulwanya, gwe gugezaako okukubisa Bobi Wine oluyi nga mu lugero lwe lwagambanga. Tuufu, nsereko. Badde nsaba VDN ekutuukeko, Mukama wange, sigenda kufuma busiru bulega bwali butamanya obanga balina ekintu kye baali bakuwadde kyakukyusa mu mbeera. Naye tunuulira VDN eno gye nkoze olunaku olwaleero, kigeraageranye n'olugero lwe lwatunyumiza mu biseera biri, kigeraageranye. Yeno Uganda, Uganda batulya batumalawo, muli eyo mutunula, nsereko ze mu kulwana. Bannange Uganda, lwaki batulya batumalawo? Musajja batumalawo, ebintu byaffe babituuze babimazeewo. Mukama Katonda, bannayuganda bannaye twebeereremu ng'omusajja we yagamba. Tuveeyo twebeereremu, twebeereremu baganda bange, twebeereremu ng'omusajja bw'ayogera nti twebeereremu. Si yekka kwebeereramu, naye ffenna twebeereremu, tulwanise omulabe waffe, omuntu omu atuli atumalawo. Kubamu akafaananyi nga yeggwa ensolo eno mu butuufu gye bali mu kulya ssaawa eno obulumi bw'erimu namu. Naye nga bali mu kugirya bagiri mu byena, bulumi ki olowooza bw'erimu ku ssaawa eno? Munnayuganda, bulumi ki bw'olowooza ensolo eno bw'erimu? Fuba, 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 fuba nnyo, fumiitirize okuba obufaananyi ensi yaffe engeri gye bagiriddemu. Ensi yaffe bagimazeewo, ensi yaffe eweddewo. Tulaba kyakungulu, naye ensi yaffe egenze eweddewo, ensi yaffe bagituuzetuuze bagimazeewo. Naye ng'okeera ku makya nti omusajja yampa otulo, akuwadde otulo nga ekyemisana toyina, akuwadde otulo nga sikulufizza omwana ogenda kuwejja mbejja okutwala omwana ku ssomero, akuwadde otulo nga mu malwaliro temuli madalagala, akuwadde otulo. Uganda, bannayuganda, kiki mwebase nnyo, mwebase nnyo baganda bange, kiki mwebase nnyo. Tunuulira obulumi ensolo eno bw'eyitamu, kubaakuba akafaananyi mu birowoozo byo. Butuufu naawe weebeereremu,
wetereze mu mbeera mu Uganda. Lowoolezaako ewala, tolowooleza okumpi.